أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا الدين وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله ثم أصلي ونسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أبتولي لزر أبتولابا ببتيبوا nga bulijjo era puroguramu yaffe eyabuuza oyige obusiraamu bwo tuba twolekedde ku mukutu gwaffe guno ogwa Tawba Da'wa Uganda nga tukujjukiza gwe wenna tulaba era tuwuliriza okubeeranga mu abo abasindika ebibuuzo byabwe bw'oba oyagala okuwabwa mu ddiini biidhnillah. Tobako kintu ky'okola mu busiraamu nga tokirinaako kumanya ne bwe wabaawo embeera yonna gy'olimu obusiraamu bugiramula. Buli kimu kyonna Allah yakituyigiriza ng'ayita mu mubaka sallallahu alayhi wa sallam. Tuba tutambudde ne mukadde waffe Sheikh Musa Tontowi abeerawo wano nga atwanukulira ebibuuzo byaffe biidhnillah. Allah byabamuwaddeko obusobozi. Tusaba Oweekitiibwa Allah amutukuumire era amwongere okumanya naffe atukenkule mu ebyo bye tubuuza ate tubeere mu bateeka mu nkola. Kuba abaddu babuuza ate abamu ansa ne zibakosa. Naye tusaba Oweekitiibwa Allah atuteeke mu abo abayiga ate ne tuteeka mu nkola. Ebibuuzo byaffe gye tuze tuve emabega nsuubira tewaliyo ekibuuzo kye twaleseeyo byonna tuze nga tubiddamu. So bw'oba towuliddeko kibuuzo kyo mu ntandikwa eno oba se kyo mu misomo egiyise emabega biidhnillah tujja kukisoma insha Allah tabaraka wa ta'ala. Nabwe kityo Sheikh Sebo tukwaniriza ku mukutu gwaffe guno. Barakallahu fikum wa nafa'a bikum wa kathara min amthalikum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh bwe tugendako mu bibuuzo byaffe eby'olunaku luno olwaleero ono atandise agamba nti Sheikh assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Is picture allowed in Sharia? Which pictures are legal? Kyabuuza nti mu byonna waliwo ebifaananyi byawulira ebikkirizibwa n'ebigaanibwa. Kati abuuza ebiririgo byebirigo. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rasulullah yatugamba nti kullu musawwirun buli yenna akuba ekifaananyi kyonna kinnaasi omuti omuliro. Tutandikira ku bifaananyi eby'ebibumbe baba abakulembeze bangi babumbamu bakabaka bammwe emiziro gyammwe mwagibumba byonna byonna ebyo biri haramu. Ekyalo ekyokubiri kyekifaananyi kikubwa ne kamera. Kamera oba ya ssimu oba yaki kiri haramu. Ekyokusatu ebifaananyi abamu bibassaawo okulaga ababeetimba mu nnyumba zaabwe okulaga nti oli akyallaka mu ddiiro lye yali jjajja wange oba abaana n'abazzukulu omuziro mumamba nga mwabiwanika embeera si ntuufu. Obulamu bifaananyi omuntu by'ayinza okukozesa abantu kye bayita suratu ta'limiyya oba obufaananyi bwe batera okuba nga balaga abaana eyo mu kusoma mu masomero. This is a cat, this is a what? Mbere efaanako bwekyo oba mu Luwarabu batera obbissaawo arnabu asadun. Ekyalo ekyokubiri ekifaananyi ekya ID. ID nzikirizibwa okwekubisa ekifaananyi ID kubanga eba identification ne passport embeera efaanako bwekyo. Wabula ti ekikolebwa liddaruura olwanaakola ntya nga si ku masappe okitegeera bakwagala ID ya LC, ID y'omulimu, ID passport ndagamuntu embeera efaanako bwekyo. N'ebino ebifaananyi eby'okujaajaamya ate n'ekya ID amanyi bakitunuulira olw'ensonga nti oba baagala bakumanye eggwani embeera efaanako bwekyo. Kati ekitali ebyo balina profile pics nga be baliyo etaddeyo kuba peeka akaana ke etaddeyo omwagalwa wamukutte mu kiwato. Ebyo ebifaananyi bwe kitibikkirizwa wadde wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Allah genda yagamba nti Allah genda kugamba abaanadamu nti ahyu ma khuliqtum, muzeemu obulamu gye mwatonda. Wa fi riwaaya Allah genda bagamba okuba nga yanfukuuna okuba nti bakuwa emyoyo arwahum emyoyo gyabwe basseemu emyoyo mu bifaananyi ebyo. Wama hum binafikhi ate nga tebajja kubanga basobola kubanga bakola ki nga bagifuwa. Kati ekitegeeza ekino kati hadithi yajja ngeri kullu musawwir
buli kati waliwo oli ayinza okuga nti omulimu gwa kameramaani kikkirizibwa kiri haramu kubanga kameramaani atuuka n'ekitala n'akuba ebifaananyi ng'omukazi yeeyambula kulaga figa n'akuba ng'akutamye kati abamu babikozesa n'engeri y'okuba nti beeranga mirimu gyabwe egy'obwenzi n'obwononefu naye embeera eyo si ntuufu olwaki kulw'okubanga kuba abantu baba bayingiridde mu ddaala lya Allah ery'okutonda okitegeera okuba nti abaana adamu yunazi'una rabbahum baba bajeregera Allah bamuyigirira fi sifati al-khaliq aw fi ismihi al-khaliq mu kuba nti Allah subhanahu ye mutonzi era kyekimu abantu bamanyi lwaki okuba ebifaananyi zambi ddene tebakimanyi lwaki wabula ensonga lwaki nti omwana aba yunazi'u rabba aba ayigirira Allah mu kutonda lwaki omuntu watakabburu alina ezambi ddene okwekuza Rasul sallallahu alaihi wasallam Allah yagamba hadithi al-Qudus yagamba tugamba nti Allah yagamba nti atakabburu lida'i okitegeera okwekuza ssuuka yange Allahu akbar ani aginyambulamu ate ng'asaanidde kuba fabula twekuza tetusaanidde kati ebyo byonna byonna gyemutagenda kufuna kuyingira jjana man kana lahu mithqala dharratin min kibr anaaba alina okwekuza n'okuba katono kutya kati mubeera efaanako bwekyo kino kinene olwakiri naye kino kinene olw'ensonga kubanga muyingiridde dipatimenti Allah gyesaako yekka okugamba nti wal khaliq ye mutonzi Sheikh barakallahu fiika nsuubira eyabuziza ekibuuzo ekyo ekikwatagana ku bifaananyi okinyonyose bulungi nsaba ekitiibwa Allah atuwa okulongoosa mu mbeera eyo kubanga bunafu nnyo ddala ku generation eno gyetuliko waliwo n'abakubanga ye eva alina okupostinga alina okusaayo tusaba Allah atusaasire atuteekemu abo abawulira ne tugoberera ne tugonda ne tuteeka ne mu nkola ekibuuzo ekyokubiri ono agamba Sheikh nze mbuuza nti singa mba nzeka ewaka nze ndi mukyala nzikirizibwa okusala mu lwatu singa eswala ebeera ya lwatu katugeze nga subuhi magharibi ne ishaa'i wadde nga omukyala takkirizibwa ku swala ya lwatu ye nga ye bwakireese alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam eswala y'olwatu esigala ya lwatu n'eyakana esigala yakana ne ku mukyala wabula ekyo omukyala mu kusaala singa waasaalira waliwo abantu aba ajinabi bamuzira okuwasa asoma mu ddoboozi essaamusaamu etonotono oba tekitegeeza nti eba yalwatu asaale mukamba asoma eddoboozi tonotono eryekikazi kino abamu kye bakola nti engeri gye waliwo abasajja abalala kansaalire ddala mukasirise bansobye amaanyi kubanga eddoboozi ly'omukyala bwereere wabula asoma mu ddoboozi ng'ali ewulira mpolampola era kyekimu omukyala asobola okuba nga alina baasaaza bakyala banne okitegeera aba asobola okusoma mu ddoboozi bandi bakola ki libawulira oba okitegeera abamu balina universities ebiri n'amasomero mbeera efaanako bwekyo ng'abasaaza wabula mu ddoboozi mu bakyala banne libakola ki libawulira kubanga swala yaki ekirala nti omukyala akkirizibwa osomeramu abaana be Qur'ani n'ebbaawo ewaka ate kirinaako obuzibu bwa kubasomesa oba kukola ki kuba amanyi bangi abasomesebwa bamaama baabwe omuli tayimiya okitegeera basoma bamaama baabwe ne Sheikh Haruna Bukenya naye maama we yamusomesa mutali okitegeera kakati embeera nnyingi ekyo kyoga ndi mukyala ate nina mugaso gy'okuba nga manyi Qur'an Karim twali kigaana kusoma mu lwatu abaana bo ne bawulira wadde tobasaazizza yamanya nti maama asoma Qur'ani muki era waliwo ekigezo ekinene ekibadde mu lockdown nga taata tebamuwulirangako bakyewuunya nga tali Fatiha y'enfu ku myaka gy'alinawo kati embeera efa waga swala yakaama eba yakaama naye olwatu eba yaki oba tetwawula musajja ku mukazi nti omukazi asoma mu ddoboozi eritali liri takandula ddoboozi asoma mu mpolampola naye nga lwatu barakallahu fiika naga Sheikh assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Is it permissible to play cards without paying any money? Mubufunze abaddu bamanye bikola zaala wekuba kugoba twala zino barakallahu fiikum wa nafabikum yakirimu engeri ziri bbiri
Rasul sallallahu alaihi wasallam man la'iba an-nabashi الناس أن يمسنوا وقوامبيتي فكأنما أخذ أبانغا كنت في لحم خنزير من يما ينبزي ودمي نو مساي غوايو أيو بوجوز وسكن حديث جاب النبي محمد صلى الله عليه وسلم أول مسلك آية القرآن الكريم قامت إنما الحياة الدنيا لعب وله وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد تلاه omuntu omukkiriza takola kintu kyonna kimumalira budde tokolagana na bintu bya budde bikumalira budde ozannya puulu ozannya zaala ozannya ki ng'ate ebyokola weebiri adikaali weziri Qur'an togimanyi owulira olyawo olwaki nti biri mu mbeera ereetera omuntu okuba nga onapoteza muda yani olufaiki na muda okuba nti otawa obudde obwonoona toganyirwa naki. So why are you playing cards? You don't know how to read the Quran. You don't know how to recite the Holy Book. You don't know any hadith. You don't memorize any kitab in Sunnah. So katoina budde bwakoonona. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amanyaga nti ekyo kyokka kiri mubimalako uzu. Uzu ebekuweddeko. Kiri mubimalako uzu okuba nti omuntu azannya puulu, azannya kaadi, azannya ludo, azannya ki. Ludo bayina graffiti. Kati oyinza okugamba seeka nsobola okubanga ate embeera ewaka nemba nga nyumya ne mukyala wange naye tuba nga twegooba tukola obuwuna. Ekyo kiri mu mbeera ya ibada. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam okuba nti yabduka emisire ne Aisha. Okitegeera mukyala wo namufula nokudda. Okitegeera okuba nti you rest with your wife. Kinaako buzibu. Wabula ogamba nti otudde awo ozannya kaadi. Kati kaadi waliwo ez'okussimu. Ezo bagikolanga omuntu lwazannya kaadi eyo n'abako watuusa akazi nga keeyambula. Walina watuusa nga kajjamu akaleega. N'abako watuusa ne kajjako akakofiira ku mutwe. N'abako watuusa ne kajjamu empale. N'abako watuusa ne kajjamu nnika. Omuzeeyamu n'asanyuka. Bannange nkambudde. Now she's naked. Naye nga kyovuba ennyonnyo lwaki ozannya kaadi kifuna abazungu gye bassaawo. Kusaawo kawala ako keeyambula. Bw'ozannya ennyo ne keeyambula okitegeera. N'okalaba bwongo n'obwonoona. Ekirala Allah subhanahu wa ta'ala yagamba nti inna alladhina mazima abo yuhibbuna an tashi'a al-fahisha abaagala okuba nga basaasaanya obwonoonefu fi alladhina amanu bakkiriza lahum adhabun aliim fi dunya wal akhirah. Ekitegeera lahum adhabun aliim balina obunyozi ebikola ebirungi nti ebimu bireeta obwonoonefu. Tojjosa nti omuntu asobola okuzannya pulo oteeka okubeerawo ebbaara omwenge ebidongo byonna bibeerawo. Kati omwana takitwala mu gundi emu kuplayinga kaadi kubanga olina okugamba nti wano ndya wano sirya wano bankuba. Omwana mu kaadi zalina ozannya mu dunia ozimanyi. Kaadi omwana zalina okuzannya mu dunia ziri bizi. Kumanya nti kaadi kati gye ndina ya bulamu. Nakoleramu ibada. Bwe ggwako Allah mpa yakufa essaawa yonna. Owulira oba oyira ya sentinel oba oyira ya stambiki okitegeera nga zo kaadi ey'okusatu yakumanya nti obuwangazi obuggwako bukendera buli kaseera. Era na buno obudde bw'oyonoonera mu matatu tekitegeeza budde bwokka n'obulamu bwo. Era bannabbi Allah be yatenda n'obudde yogera ku nabbi Allahi Musa yagamba thumma ji'isa ala qadari ya Musa ojiddira mu tayimu wenkwaga yamanyi ne bagamba aya kyetegeeza buli nabbi Allah yamutumiranga mu tayimu eri suitable okuba nti ajja. Yamugamba sadaqta waqtan muayyana obudde bwennyini bw'ojjiddemu bwe mbadde nkola ensonga lwaki ibaada zonna ziri mu tayimu. Ate nga kitegeeza buwangazi. Ijja kwazina sala kukima swala kiki ekitali mu tayimu. Sunna ya duha layiri kiki ekitali mu tayimu. Kateri mwanadamu talina budde bwakuonoona. Ensonga eyo nkulu nnyo eri gwe muganda waffe yagibuuzizza kiwa obudde bw'omala nga weebuuza sikiwa nti n'ebibuuzo byonna mu by'eddiini byadde biweddeyo naye olw'okuba nti buba bugayaavu na kulikibwa kwa sheitaani. Faayo nnyo osome oyige ku Qur'ani ate era ne bw'oba wagiyiga okubirizibwa okugyejjukiza n'okugisomesa era obudde lusobola bufula. Nabwe kityo tusaba Allah
atulungamye atuteeke mu abo abalafu bana okukola ebitugasa wano ku dunia ne akhira. Onaga Sheikh, salamu alaikum. Mbuuza nti bwe nsanga nga layini ekyamye mu masjid swala ya jamaa nesanga nga layini ekyamye nsobola okukola eyange ennamu erine sejjeera watuufu. Barakallahu fikum wa nafabikum kama mtalikum ila qimira watuufu. Rawatina Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam mu swala yabagamba nga tastawa wa tarasu wa taqarabu wa yantufu yagamba nti wasuddu al-faraj amanyamba kubakiri wasuddu al-khalal wasuddu al-faraj hadu bayna al-manaqib wal aqdam yagala bidukuri nebigenda wala tad'u furujat wash-shaytan yamulikawo emyaganya shaytan moyo Allah olwensonga mukutereza layini ntamami sala kuyijuza sala y'omwanadamu nebanga erikiriya Allah subhanahu wa ta'ala ajikiriza asanga layini basimbye enfusimbe entuufu kubanga ekituufu ekikola ekituufu ekimanyi badwa Allah subhanahu wa ta'ala. Riwaya ndala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tastawu fi sufufikum muterenga mulayini fa innakum tasuffuna musimba layini bulungi kama tasuffuna al-malaika fi as-sama. Malaika basimba layini nabali maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ra'ayi yagamba nti wa inna lanahnu as-saffun wa inna lanahnu al-musabbihun. Allahu a'lam. Barakallahu fika. Onaga Sheikh, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwebale okutuweereza ba Sheikh, tusaba Allah basime wano ku dunia ne akhira. Abuuza ni Sheikh kiramulo kitya omukyala okwogereza omwami nga amusaba muwoowe era bwe kiba nga kikirizibwa kikolebwa kitya? Alhamdulillahi rabbil alamin salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kikirizibwa omukyala okugamba omwami batamwogereza okwogeza kikozesebwa nnyo ku musajja alina okwogereza wabula omukyala okutegeeza omwami nti nkwegombye musharia kikirizibwa wadde nti kiyinza okuba nga kiri wala okibanga omusajja oyo omulabyemu obulungi n'okuba nga omusiimye mu mbeera ze bukkiriza bambeera efaanako bweki. Olwaki omukyala amugamba mu ngamba kisi kyekibuuzo asobola okukola ebiraga وقدم الهديات هذا ebirabo asobola okuwandiika message okitegeera embeera efaanako bwekyo okuba nti era obaako ky'omutegeeza nti kino nkikola ki kino kyenneetaaga mu mbeera efaanako bwekyo. Ekirala mukuba eddala nti omukyala akkirizibwa ottuma n'atuma omuntu akkirizibwa ottuma ayinza ottuma bulaaga nti omudde oyo embeera eri bweti tulaba ekivaayo okitegeera kuba kyakiwadde okunaga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamba Barira sahabiya ayitibwa Barira n'amugamba musajja ono bigambo byaŋŋambye okugamba ebyo ndina otutuusa. Nabi Muhammad yalengawo mu mukwano oba mu situation ya love wakati mu basahaba ye kubanga atirifa minabu okubeera omu mu bufumbo kibeeryani era ibada oba omuntu okukola omulimu gw'okuba nti ayagala bale bakwawukana bano oba bakwatagane mu mbeera y'obufumbo nga si mu bwenzi balongoose oba nedda omuddu omuwase embeera efaanako bwetyo. Naye Muhammad embeera yagikola bi awnihi tabaraka taala era laavu esobole okuba nti egenda mumaki mu maaso. So our prophet sallallahu alaihi wasallam did that ekyo kikolako era tekiyimbwa haramu okutuma oba ne bantuma ekibaako nti oba omuyisizaamu mu maaso kubanga ekkubo liba lya ibaada nakuba nti agenda kukola mulimu mulungi ekinga ekkubo lyayisemu likkiriza. Kitegeera abasajja abamu omukyala ayinza okugamba nti akusiima oba ogamba nti akwagala oba kyaŋŋamba nti nowekambuwaza oyinza okubona nga byakulema okwogera kyekimu n'omukyala okubaako obukodyo bwakozesa mu mukwano eri bbaawe bwe n'ogamba malaaya bwaba omungi oba fala kubanga omukyala akkirizibwa okukola kyonna ekiraga okusanyusa bbaawe. Musiraamu omu yakomawo okwo ewakana sanga omukyala buli yabuzayininze ataddeko obumuli kaisukulumu akatadde wali n'omanyi embeera ey'ekiswayiri bagikola eri amuwasizza esaidi zeeyo zanzibu nasanga kano kajuisi kali wano
kalijo kiswa bullet sembere yenjawo kitaferi nga biri mu kisenge kitegere omusaamu n'agamba bino bikinabi nsasanya bwatira yenze nkola y'ekyenzi sijagala yakati oyinza okuba gwe omwenzi olwensonga temanyi kyakukola embeera twongera okutegeeza era tulaba kutu gwaffe guno gwa Tawba Da'wa Uganda subscribinga bw'obeerera sharinga tusobole okusomesa eggwanga biidhnillahi tabaraka wa ta'ala. Irimu eno buli lw'obaako ky'osindika oba ky'osharinga essimu yo yawumul qiyama ejja kubalibwa era bw'oba ogikozeseza bulungi biidhnillah ojja kubeera mu baddu abagenda ogiganyulwamu nga tugirabiddeeko bya bwonoonefu. Ebyobwonoonefu bye bisingako obungi, wabula fuba nnyo nga bw'osobola olabe nga ekola nnyo ibaada okusinga ebinakuwaza Allah tabaraka wa ta'ala. Sheikh, tweyongedde mu bibuuzo byaffe. Onaga Sheikh, salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aga nti mama yatuzaala mu basajja banjawulo. Allah yamujjulula era tusaba musaasire gyali, wabula yaleka akoze ekiraamo. Ffenna yatuwa ku maali ye, wabula ewaka alina omwana muffe gwe yawaawo nga wuwe naye wakawo ffenna we twali tukulidde. Naye agamba nti naye abaana abalala bakyakaayanirawo. Agamba nti Sheikh, ensonga eyo tuyinza gikwata tutya mu busiraamu nga tetulumiza baganda baffe ng'ate nabo tebakosezza oli ali ku haki ye kuba maama yamuwa. Barakallahu fikum. Nyinza okubuuza nti ate baba yamuwa mwagazaawo. Ekyo kikibuuzo ekituufu ekyalisaana. Barakallahu fikum. Ekisooka omusajja Allah yamuwa olukusa oba omukyala okuba nti alama ku maali ye ekintu ekisasukka atolo kimu kyakumeka kyakusatu. Era mu Qur'an al-Karim Allah mugabe maali yamulekwa Allah yakitegeka bulungi nnyo n'agamba nti yusiikumullahu fi awlaadikum lidhakari haddi al-unthayayn wa in kunna nisaa fawqa ithnatayni falahunna thuluthu ma taraka. Ekitegeera nti Allah ajja agitema mu ntema ey'enjawulo. Wabula Allah subhanahu wa ta'ala mukumaliza yagamba min ba'di wasiyatin yusi biha aw daynin, betujja mu maali yamulekwa tina kugabibwa byo byalaama nga biriko omulaka nti nalaama kino aw daynin oba ki oba ebbanja. Kati omuntu gwoba wamubulamu tiwalina buzibu, tetulina kumuggyako kye baamuwa. Ekirala ekyokubiri okuggyako nga baamugabira ekisukka ekimu ekyokumeka kimu ekyokusatu. Naye wekiba nga kiri mu mbeera nga baamuwa nedda omukyene ekyo buli omu kye baamuwa kyemuleeta kavuyo baddu ba Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam. Onaga Sheikh, salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, mbuuza bwe nva ku rukuu bwe ŋŋamba rabbana walaka alhamdu kyokka essola yange eba etuuka, era bwe ntuuka ku tahiyaatu nzikirizibwa okunyeenya akagalo kubanga ndaba abantu abasinga bakanyeenya, abamu tebakasunda, ebintu ebifaananako bwe bisooka. Omuntu ogamba nti rabbana walaka alhamdu aba takoze ensobi, kiriko obujulizi. Sami Allahu liman hamida rabbana walaka alhamdu nga yetazzeemu sami Allahu liman hamida kubanga okumukwanukula. Sami Allahu liman hamida, Allah awulidde eryo yamutendereza. Rabbana walaka alhamdu yawukana Allah yabulumira nnyanja. Ekitegeera ekyenda ekyokubiri ekibuuzo kyabuuzizza ekisinga obulungi butanyeenya lugalo obutalukola bwe nti olwokubanga amasala we gali mangi ku nsonga eyo n'abamu neyokwandibadde kunyeenya ate tetunyeenya munyeenya batambuza buki butambuza. Ekirala nti okusitula oluga tulisitula ddi, tutandikira ku wotandika attahiyatu lillah. Waliwo abamu abalutereka ne batuuka wali ashhadu. Attahiyatu lillah. Hadith ibn Umar radiyallahu anhu yalinga yarfa'u sadrahu nga oluga lwalisitula ekite ba'da takbir. Banya takbir eva wansi Allahu akbar. Attahiyatu lillahi wassalawatu wattayyibat assalamu alaykum. So sikulinda wali waga nti ashhadu. Obujulizi obusinga obungi bulaga kulusitula nga tuleeta ki tahiyatu. Amanyi baga nti kino ekyokulusitula olujja wansi nga tahiyatu etandise naye kinyini kuba kulungi. Allahu akbar wallah. Nti omuntu ayinza okugamba ndisitulirawa nga dda tahiyatu ogikoze eki ogikaze ogitandise mu mbeera efaanako. Wallahu a'lam. Allahu akbar.
onaga Sheikh salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh abuza kiramula kitya nze ndi contractor wa mirimu nkwata emirimu gyange nendeeta abaana mu bbo mubaamu benjigiriza naye nga tubawayo n'akasente akatonotono n'abazimbi nabo bwe batyo baba bakola bakosiganya emirimu gyabwe tubawa n'omusaala agamba nti naye kinkakatako abantu bano okubeera nga mbawa emmere mu busiraamu ng'ate waliwo bano abayiga waliwo n'abali ku mirimu gyabwe bakola naye nze nga nze akwata omulimu mba nfunamu nnyo kitegeeza nti abakozi kano ke mbaawulirako mba nina n'okubafunira ekyokulya. Rasul sallam yatuga nti man sana lakum ma'rufan fakafi'uhu ennakoledde ekintu nga kirungi akoledde omulimu akoze fakati'uhu muslimu muweeyo omukafa muweeyo akasiimo fain lam tajid ma tukafi'uhu watofunye ekyogenda kumuwa fad'ula musabire wala mumugenyi ajja n'omwami kitegeeza akuleetera bintu n'omuga agenda oli ekyo oli akola mu mbeera efaanako bwetyo kati omukafa ateguliiko qadar teguliiko kigero nti bulina kuba gwenkana wano muwadde amazzi muwadde omuceere kuliko n'enkoko muwadde ebiryaani muwadde kyane fakafi'uhu mwakati mwakasiimo mu mbeera kati tekirinaako buzibu kuba nti tekiri ku musaa tekiri ku ki wabula okuba nga abakafa n'aba nga abasiima n'okuba nti atwongeramu amaanyi nedda mu kusoma muzeeyi wasomanga obulungi ng'agamba genda ogule suuti ne kasoda genda ogule enkale genda ogule olwaki naawe n'oyongeramu amaanyi mu byokola kati embeera efaanako bwekyo ate ne zino shahadaati ze bagaba mu kulliyaati basoma kulliya ez'enjawulo anawi mu mbeera efaanako bwekyo nti oli walaba nga bamuwadde kitegeera baswali bakiyita pongezi bamusiimye okitegeera naye amaanyi gamukola gamweyongera kati embeera nti omukafa ogwo kyembeera ya sunna ekinaamuwa haramu aba akikoze obulungi buba bungi nnyo okitegeera okuba nti akikoze. Era nawulira kwesaba Sheikh nti omubaka sallallahu alaihi wasallam ne bwe yabanga akugula kintu teyagulanga muwendo gwennyini mumaze obagaininga bulungi nnyo naye ng'abaako kaasuula kati ne kino kikolebwa era sunna nkulu nnyo lwakuba nti abamu baagireka omwana asobola okujja ng'atambuza amagi mu kibuga wano batambuza kasolo kitegeera enkola eri mu sunna asobola omugulako kasolo n'omugamba naawe nkugulira kubanga kuddiza naye ate osobola omugulira kasoliwe okimanyi nti asobola otambuza kasolo naye nga talinalyako kati nga bagamba alidda kugulidde masoma kitegeera embeera efaanako ekyo mukadde waffe tukozesanga nnyo Abdulkarim Sentamus embeera efaanako ekyo yagulanga ennyama awe lukaya ate olugira abaguliza ali nabo abakola ki n'abagulira naye mu mbeera eyo embeera teri haramu mbeera y'okusiima ono agamba Sheikh salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu agamba era kiramulwa kitya nze okusonderaka omuntu sente nga manyi nti agenda kukola omukolo gwa haramu mukolo gwa bwononefu nkimanyi bulungi nnyo naye wabula engeri gye tuwangaala ne Peter Matayo Joseph nendekanga nga nina okwenyigira mu mukolo gwe ensonga eyo eramulwa etya. نعم بارك الله فيكم ونفع بكم وبركاته. نبي محمد صلى الله عليه وسلم الله مساك التكدنا رجاما وتعاونوا على البر والتقوى مجامبكني مبرون لما شاء الله ولا تعاونوا على الإثم والعدوان yate muyambagana mukola amazambi n'okolagana k'obuki obulabe omusira mutakirizibwa kubanga yeetabika mu bikolwa bya bulabe bikolwa bireeta mpalana bikolwa bibi olwaki kubanga muawanat ala ithmi omuntu buli wayamba ku zambi abanga alikoze nanga waddeyo 10 ne baleeta endongo neewuuna kikkirizibwa omuntu kuyambako ku dhambi ekikkirizibwa bino bisatu byawukana ekikkirizibwa muntu kuwaana zambi na kulisuuta ekyo tekikkirizibwa kuyamba ku zambi ekyo tekikkirizibwa kwagazisa zambi kitegeera idha adnabta fala turaghib ghayraka bidhambi oba okoze zambi ekyo byagazisa munno gendayo naye bikikazisiimiridde gendayo jakyoya kirimu mukyuzi kali kakakolo kawulire kali kajja kumanya bulungi ojja gawulire ganageekirinya bigo malungi ganagenda malungi kana kekenya kalungi kikkirizibwa olw'ensonga oyingira mu bamunaafi
abannanfuusi kubanga almunafiqiina ba'duhum awliyaa'u ba'd ya'muruuna bilmunkari wa yanhawna 'anil ma'ruuf. Suuratu Tawba. Abannanfuusi ba mukwano nnyo, beeragirira okukola ebibi ate ne bagaana okukola ebirungi. Enkola y'abanyi basigala n'asikako paapu n'ogenda naawe nywa kawulire ey'embeera si tusaba Allah atusaasire era atusonyiwe oboli eyo nti abantu bangi nnyo abawangaala ng'oli enene Peter mukono gw'enfanfe yalina investment ku mukolera ebidogo babikuba n'akumba kyekisinza okunkwasa ennaku ssebo nga oddamu ekibuuzo ekyo. Ekituufu kisigala kituufu. Era kyekimu ne ku kibuuzo kyayita ekyabaddu omusajja okulekawo omukyala n'atambula erusoyo ebibuuzo ebituwa birimu. Embeera entuufu ekituufu kisigala kiki kituufu nti omuntu waba afumbiddwa omukyala alina omuwattayo taba alina kubeera wamu olwa aya ega nti askinuhunna min haythu sakantum mbasuze nammwe wamusula. Allah nayamako n'agamba wujudikum we musangibwa. Kati abamu bwino oyo atukuba nnyo n'atunyiga nnyo n'atukola ki naye nga Qur'an kyebeyogedde kiba kyekyo. Ate ffe twogere ki nga Allah yogera tudde mu kitegeera myaka 10 oli eyo omukazi wamulekere Allah agambye askinuhunna min haythu sakantum. Oli mulunzi kubbo buli ekibaawo kyonna kye bakola mu nsobi nga oli agenda kuba akasimu oli okyambako Abdurrahmani mubuuzeeko bakutankaye mubuuzeeko bakugundi Sulaiti mubuuzeeko tesaawa 8 mukaga gwa kiro era aliwo yekka. Kati eri aya egamba nti askinuhunna min haythu sakantum basulewe musula ate miwujidikum wemusangibwa wennyini bw'obeera. Kati awo oli obuzibu tulina okumatira ennamula ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh barakallahu fiika, waliwo ebibuuzo ebimu ebinyiga n'owulya nga kikukutteko naawe ne weeraliikirira olunaku lwafuna enkolagana ne Matayo ne Yozefu ate nno kikuwunyisa nga bwe bagamba ku nikaahu kakati Sheikh kino kyama kati bwe mba nga nze yeebuuzamu nti ate okuba nabo tulina omuamala gwaffe nabo naye nikange ngitegese naye nabako kakwata n'agamba ogamba nga akuwadde ye nga ye nga sinza ataddemu mu mukolo gwe ate kina buzibu okukkiriza omukafiiri okubaako kyomukwasizaako oba okukola ki mu mbeera nga si yakujoga asobola okugamba enjala ennene asobola okugamba mpita bwere sina kyennyamba nomugulira empale ebyo bimanyikiddwa mu mbeera eyawe wabula nga si mu mbeera eyaki ey'okujoga bino biri byawukana era gana amasala gaawukana nga otegereze bulungi. Oli ayinza okugamba mpaayo olukumi ngomanyi mutamiira naye ng'osobola omugulira capati ekisinga buli mugulire ekirala nti asobola okuba nga alukusabye naye mu kulusaba ng'alimba nakati ebiri mu Kampala enniyayo enniyayo ki ansabye alhamdulillah kamuwe saba Allah subhanahu wa ta'ala mpemu ekisinga obulungi Allah subhanahu wa ta'ala. Kati gaffe abakufa tebakkirizibwa kubanga tebalina buyinza kuzimba mizikiti takkirizibwa kuzimba ennyumba ya Allah tetwekera gizimba ne bwajja nga ayagala kugituwa tetumuwa nti tulina ekifo kyaffe tufunye Matayo agenda kutuusa ponsalinga talina buyinza kuzimba talina buyinza kuzimba mu mbeera efaanako bwekyo olwakikuba nnyumba yani era ng'omusiraamu watalina buyinza kuzimba kanisa okitegeera ma kana al-mushrikeena an ya'muru masaajida Allah shaahidina ala anfusihim bil-kufr. Allahu akbar. Waliwo ebibuuzo ebimu ebijja ku mpewo kuno naye nga byetaaga okufumiitirizaako n'okulowoozaako erimu abatulaba era abatuwuliriza nga byakuwa budde obusiraamu ebiseera ebisinga bunyiga nnyo omutima bye gwagala era embeera webeerako bweti abantu balaba nga obukaluzi webuli babakyaba extremist bakisusasola bakola kulubulubu okitegeeza they are so fanatic awodda mu luzungu abalina engeri babyogeramu extremist ekisusa nnyo is so fanatic is so staunch okitegeeza from his religion kati
Nga baseka sonete abayo oluzungu olw'amaanyi ebyo mbyogera. Kati tusinga okwewuunyisa. Allah ayagala yennyini akrisito nti omanyi lwaki? Anti Allah yagamba nti ala lillahi ddiinul khaalis. Obusiraamu Allah ayagala konka. Ayagala kukiwa Allah obusiraamu. Allah okusinga tegube mulimu. Ayagala quantity. Ayagala quality. Yabera okumanyi kunsa amali. Anasinga kulongoosa. Ayagala quantity, ayagala quality. Era obusiraamu nabutuusa mu maaso ga Allah mu quality. La kumulembe guno tusaba Allah subhanahu wa ta'ala tuyeze Allah twongera okusabira gwa atulabira tuwuliriza omukutu gwaffe guno gwa Tawba Da'wa Uganda tukukubiriza okubeera nga wenyigira mu mirimu gye tujja tuteekawo mu maaso awo biidhnillah era nga tubeebaza ssebo Sheikh abaddu batambudde naffe mu mbeera yonna kamera bagikutula ensonga ya kamera barakallahu fikum tusaba ekitiibwa Allah ayingire mu nsonga zammwe buli alina ke yatoola noyo yalina omutima omumalirivu waliwo n'abakyatuwadde ate era ddata ye omulyango gukyali muggule biidhnillah tusaba Allah akkirize byonna bye mukola abasiime ate omulimu gwammwe ogwo gwe mukoze omulimu gwabwe guno naguno gwe tulabikako guba mulimu gwammwe tusaba ekitiibwa Allah abasiime ate era temujjangu okwo temutukoowa ne bwe tukomawo mulundi omundi insha Allah butulabirenga ddala biidhnillahi tabaraka wa ta'ala tusobole oba oliawo okusomesa eggwanga n'okuwabula mu nsonga ez'enjawulo ezikwatagana n'eddiini yaffe biidhnillah tabaraka wa ta'ala. Sheikh bwe tuddayo mu bibuuzo byaffe onagamba nti Sheikh salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh mwebale kutuweereza agamba nti tuyiga era programu y'ebibuuzo oyige kituufu ddala mu butuufu tuyize agamba nti ebibuuzo ebimu olumu babitumalako ne tuba nga ffe tetulina kye tugenda kubuuza nga nti kyewalibuuliza bakikubuuliza n'oyigiraawo naye agamba nti Sheikh mwebale kuweereza naye agamba ku luno nina ekibuuzo agamba nti nina muganda wange tugatta maama yasala embuzi yange nga sigimuwadde nali nagirekayo ewaka naye nawulira nti yagikolerako ebintu ebikwatagana n'okujoga Allah tabaraka wa ta'ala oba yagikozesa nga saddaaka agamba bwe namutuukirira yanneegana n'okunegana nga bwe siri muganda we tamanyi n'ebisigadde n'agamba nti naye namugamba nze nganze nti nkubanja era njagala osasule abuuza nti kyenjagala okumanya Sheikh nsaba mumpabulemu nkole ntya ku muganda wange oyo akoze ku mbeera efaanana bw'eti era nze ku nsolo yange eri olw'okuba nti nze yagirunda sivunaanwa mu maaso ga Allah. Barakallahu fiikum. Atavunaanwa mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala wabula ekikolwa ekyakolebwa kya bushiriki mu mbeera ennungi alina okugatta oluganda bw'aba asobodde osasula akole ki asasule wabula kiri ekikolwa kiri kwoli tekiri kwona tekivunaanwa ono kubanga hadithi ya Ali Sheikh yagireeta nnyo ku masala ayitibwa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab mu kitabo kya Fathul Majid yareeta baabu gyeta baabu dhabhu lighayrillah okusabira ekintu kyonna atali Allah lighayrillah kubanga mu hadithi ya Ali susoma yagamba la'ana Allahu arba'a Allah yakolimira bana asooka yagamba man awa al-muhditha yenna ayambako omuntu osula musiraamu n'agamba omulala man ghayyara manaara al-ard yenna akyusa empaanyi z'ettaka n'agamba omulala man la'ana al-walidayhi akolimira baani abakadde be washahidi gambadde njagala mulwaki musembezaayo yagamba nti waman dhabaha lighayrillah yenna asayira ekitali Allah subhanahu wa ta'ala Allah mu Qur'an al-Karim yagamba fasalli li rabbika wanhar وتقديره فصل لربك وانحر لربك سال قراء الله سال قراء الله سبحانه وتعالى الله Sheikh barakallahu fiika ndowooza muganda waffe ensonga ginyonyese bulungi onagamba Sheikh assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh obubaka bwe naye bwakusiima agamba nti naye tuyiga naye tusaba ekitiibwa Allah abasasulemu musera agamba nze mugisha Salim nsangibwa Ntungamo agamba Sheikh tusima byonna mbuuza nti kituufu Nabbi Musa alayhi salam yaziikibwa majinni nawulirako nti ne Lukumaani ekyo kibuuzo ndowooza kibadde nga kirala nti ne Lukumaani ono Allah gwe yayogerako mu Qur'an surati Lukumaani nti yali ava mu Northern Uganda oba Sudan
Luqman kiri ekisooka si kituufu. Ekyokubeera nti Nabbi Musa yaziikibwa Magido si kituufu. Kanyonyako. Ekyokubiri Nabiyullahi Musa alayhi salatu wassalam naye Allah yamujjuulanga ebitonde ebirala era ne bamuziika. Wabula tewali bujulizi nti ekyokubiri Luqman ye musajja yekka omuddugavu Allah gweka mu Qur'an al-Karim alina ebitendo bisatu. Luqman ye musajja muddugavu ate nga mumpi ate nga mugezi nnyo. Allah ayagala ku lugezi bwe nti walaqad aatayna Luqmana al-hikma an ishkur lillah. Ekirala Luqman yavaamu bemuyita abanubbi. Abanubbi bava mu Luqman. Abanubbi ba Sudani bava ku nsalosalo ya Sudaani eno nga Sudaani ey'engulu, Sudaani ey'owa Bashir tuyinza otegeera amangu tabarakataala n'okugatta ku nsi eya Ethiopia. Wakati awo Luqman awali omusaayi gwe ya Luqman omu ku basajja abaali abagezi ennyo. Kimufaako katono kabaka lumu yamutuma n'amugamba ndeetera ekiyungu ekyasinze okuba nga kibi ku muntu. Ekiyungu ekikyasinze okuba nga kibi ku muntu. N'aleeta al-lisaan, lulimi, n'amuleetera olulimi. N'amugamba ddayo ndeeta ekiyungu ekyasinze okuba nga kirungi ku muntu. N'addamu n'amuleetera olulimi. N'amugamba kubanga olulimi luno oba lulongoosezza tewali kirusinga. Allahu akbar. Era abazungu balina enjogera egamba nti the tongue is so soft, olulimi lugonvu nnyo, but it is strong to break people's hearts. Naye ate lw'amaanyi nnyo kubanga lumenya emitiba gy'abantu. Kati Luqman ekirala Allah yamutenda n'amagezi ate ekyo ne kithabata mu Qur'an al-Karim Suratul Luqman. Allah yamutuma agituma n'erinnya lye ki Luqman. Suratu Luqman. Yali rajulun salih, musajja mulongoofu. Kitegeera mu Qur'an aya nnyingi nnyo. إذ قال لقمان لابنه وهو يعظه بني وقام mutabani we ng'amulaamye yamugamba ya bunayya laa tushrik billah inna ash-shirka la dhulmun adhim. Kati mu bufunze yo Luqman. Wabula abanubbi ne wano mu Uganda we bali tebalina amasheekh Abdullah Sheikh Marjani we bali wano. Wabula abanubbi yamu ku bantu abalimu obusiraamu abasinga kituufu ekizibu osanga omunubbi nga mukafiiri akubaka bajja kujjajja waabwe. Waliwo wano abantu nga balina tribe z'abantu nga zirina obujjajja bwabwe nga bw'amaanyi nnyo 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 mu nsonga z'eddiini. Kati nga ojja osanga Abasomaali, nga ojja osanga abanubbi, Abaswahili bwe batyo. Kati ffe jjajjaffe bamu ku baleeta obusiraamu kitegeera nga bava sayidi z'e Tanzania. Bulira era awo wajja obusiraamu bwonna bw'osinga bula ku miti ya Naroad sayidi zeeyo Buloba, Bulenga, Wapaka eyo yonna yonna bajja bakitaffe ne bajja. Kati waliwo abantu abamu nga balina obujjajja omwana famire giyinza okugambako ng'ate nabo balimu omusaayi balawula ng'ate famire yabwe bujjajja obusiraamu nnyo nnyo nnyo. Be ba Sheikh Tamusuzi alaba alina okugamba balimu obusiraamu bw'amaanyi nnyo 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 era nga bo obwabwe bulina obulanirwa nga buwanvu nnyo nnyo. Okitegeera be ba Sheikh Nsereko, Sheikh Busuura Madina Islamic. Okitegeera waliwo famire nga zo tugamba layini ya ddiini nga zo nnene nnyo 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 mu mbeera efaananako bwe. Kati ba Sheikh Habib Abdallah banubbi baani abo bonna Seeka Marjani nabo bayinza okuba tebakimanyi naye nga bwekityo kijja kikola kitambula baddu ba Allah subhanahu wa ta'ala. Banubbi wano bajjawo mukonerako akatono bajjawo nga jje pangisa babaleeta bamashinari kabaka yali pangisa ne baweebwa ekifo ekiri okumpi n'ennyanja era be baatuuma Gaba. Kigambo Gaba kiri mu lulimi Luwarabu na lulimi Lunubbi ekitegeeza Gaba, ekitegeeza ekibira. Era bayinza okugamba nti Gaba nga balowooza Gaba kya Buganda kirina ensibuko. Waliwo ebigambo nga biri mu byalo naye nga si byalo ki si bya Buganda.
kalinga ekigambo era ntangawuzi si kya Luganda tangawizi kya Luswayiri njagadde mulage bajja batya n'obuniri obufaanako we kati mu kujja nga ajja ebbangise ne baweebwa ebifo bibiri eyo gye mulaga eggaba ne sayidi zeeno bombo kategerekese ebyo tabaraka wataala kati ayagala history ku nsonga ezo mungi nnyo bi'awnihi tabaraka wataala bagamba shekh tubasiima era tusaba ekirwa Allah basiime mashallah. Thanks for educating us every day. I'm learning a lot. Onagamba Sheikh, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Seka mbuuza singa nanga abaana gye nfumbiddwa oba abaddategeeza nti singa ngenda n'abaana gye mba nfumbiddwa kitegeeza avudde mu ddya erimu agenze mu lyokubiri oba n'asangayo kale kuba example naye n'asangayo abaana gy'afumbiddwa n'abaagala abaana b'omusajja n'abaagala era nembalaga omukwano nembaagala nnyo nabo wabula bwe mba nsaba Allah ne musaba bonna n'abange abawa obulamu obulungi naye nensaba Allah abange benzaalira ddala abasukkulumye kube nasangawo mu ddiini empisa ne ssente seeka mbuuza kibeera haramu tusaba Allah akusaasire kuba ng'obikola Muhammad sallallahu alaihi wasallam lwaki buleta ebibuuzo ebirimu ebigezo ebyeno ebyo ya Allah atisegera kuba mu ku nsonga eyo naye bali abaana byababazaala kasita okumba bino biri byawukana omusajja awasa omukyala ng'azze n'abaana abaana bazze n'obaabaana be baba baana bo ddala naawe omukyala kasita ofumbirwa eno bali abaana wakompawi era abaana bafumbe baba baki bababo wabula nze nkidde okuba nti agwa mu hadithi ega nti la yumin ahadukum hatta yuhibba li ahihi ma yuhibbu li nafsi tayinza kukkiriza omumwe paka waanayagaliza omuganda we kiyagaliza omwoyo gwe kati eyo embeera si ntuufu kwanza nali nkirabyeko mpamire muno mututambulira oli agenda n'awalana nnyo abaana bamugjawo kati Allah n'amugeera n'agera mujjawe naawe kati ate bano abaana be ne balimu okusoma nga omanyi entegeera nakinaki kati infact bano abaana bali balinawo omwana omulala gwe bayinza kuyita graduation oba ku hafula ekitegeera ne bagenda muwa certificate ze na biki yayita maamoona ate maamoona eyakola eddogo na buli kimu kyonna okubanga oli afuna obuzibu n'okubanga abaana bazezengewaza kati bayita abantu babasaba abantu babiri maama nani basaba basatu ekitegeera maama ne taata mpozi muganda gwe omukulu kati ezo zonna entebe zaatuulwamu maama n'atuulamu ne baganda n'abaana b'oli omukyala eyafa kati omwana we yajja okubanga amuwahaaga amugamba Allah kino kyantuusizzaako maama mugamba buru maama yajjukira ebyo byonna olw'essanyu eringi n'avaamu amaziga ate n'anabeetinga sitole nga bwe yali bitegeeza n'ayogera n'ebyavaako maama woona okufa na buli kimu kyonna nali simanyi kyekkola lino ndiri kitubukako Allah ngangeeredde bannange ye kino nkikole ntya ye nkinnyonnyole ntya ye biki bye nnakola laba Allah ate waamwatuza ekirala nti ebyengera byonna ebifuuddwa mu famire eyo ng'abaana abo yabaleze Allah amuwaako empeera maama atanzaala kitegeera kubanga nze saakulira ku maama azaala nze nakula nsoma nze newaka saawa omulanga wabula ate waka era okuddayo kwanza maama nakoma okubeera naye nga ndi mu kifo wakuliko baganda nibakulu bange bakiwakulira nze nakulira mu maka ate ga maama mulala nekyendi kati okitegeera maama teyakimanyaako nnyo kiri awo kubanga maama ate yafa nga nze nakamala senior 6 ekigadde okulaga nti buli mwana ogwoleze Allah akuwa empeera ate n'akusiima okitegeera kati ngadde okulaga Mahdi Bilal
twasomeranga nga tetuwumbula ate wenavaayo okubanga okubaga omudde muzeeyi nankasuka ezanziba abagobezaziba okubanga kawenjuwenju ate nagenda kati waliwo tayimu nga saafunako tayimu na maama wabula nga ate maama gwe nabeeranga naye okitegeera ng'ate era siyanzaala wabula ate bagenda okuntikkira biki byonna byonna naafuna essanyu lingi engadde obalaga nti bw'ojja gamba nti owola n'omwana talina kyamanyi ne bamuzaala buti ojja gamba kale wala ne maama we naye bamuwasa buki bamuwasa buwasa kati embeera efaanako bwetyo nti buli bulungi bw'okola ewaka mu baana obbakuza embeera z'okuba nti omwana ayeeyisizza bulungi n'okuba nti akuze bulungi Allah aziwaggwa amukuzizza si maama oli amuzaala gyera nkinyonyole bulungi ekitegeera kinyole bulungi si maama oli amukola ki amuzaala ono akoze tarubiya ku ye amuleze amusasula olw'ekyo uncharity begins at home ekitegeera and he or she got charity yafuna empeera empisa buli kimu kyonna and good behavior and good manners from the mom ekitegeera and this mom is not his real mom ekitegeera kyemwe ddala amukola ki amuzaala wabula maama we kubanga mukyala waani watata ate era aba alina muyita maama wabula buli kalungi konna neneyisa gyayise agijje ku maama aluwa atamukola kiki kati empeera zonna Allah subhanahu wa ta'ala ziwona akoze tarubiya kubi kubanga man dalla ala khairin kafa kubanga kiri kyokola ku mwana akoze ekirungi obuvunanyizibwa bwo ate Allah owamuki awamu empeera ojja sanga nti ebyo byesimu kutawaanya famire tebirimu makulu era mu bimu ebisobola okukomawo nebikosa famire kino kiri bwekiti kati banyonyole nakyo nti gwosobola okuba nga waloga taata w'omwana nze kitaawo gwe bbaawe n'ondoga n'ologa bbaawo ng'omukyala ologa bbaawo kati nenzaala omwana omulenzi ng'omuzadde mwono mwono omukyala yennyini akuloze n'omuzaalamu omwana wazaala omwana omulenzi kati omulenzi n'akula n'awasa bw'awasa ate mukamwana naye n'aloga kati ate ono maama okitegeera w'omulenzi okitegeera ate n'anyiiga nnyo omwana wange bamuloga bamuyisize nagisi mutaddemu omuwunika neyeerabira nti ate naye yaloga taata waani taata w'omwana gamu ku mazambi agakajegera agatazikiza nga bw'osiga bw'okungula lugero si lwaba nauganda bokka mu busiramu lukolera ddala nga bw'osiga bw'okungula nabwe kityo twebaza buli omu atambudde naffe okuva gye twatandikidde paka wano we tuli ku mukutu gwaffe gwa Tawba Da'wa Uganda twakukubiriza dda era ne tukusaba okubeera ng'ofolowinga oshiyalinge erimu etambule biidhnillah abaddu abadde balina ebibuuzo abeewunaganya ebifaananako nga bino babeere nga bafuna okuddibwamu biidhnillahi tabaraka wa ta'ala olw'embeera y'obudde shekhe mbadde nsaba tumalirize n'ekibuuzo kino kimu mu kufundafunda biidhnillah ndowooza tunatandikira omulundi ogujja ono agamba shekhe salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh nina abaana bange balenzi n'abawala nsobola okugula ente ne mbasalira lumu akiika bonna nga nguze ente nga simbuze waliwo kye bayita kayifeya enkola ya ibaada rasulu sallallahu alaihi wasallam aqiiqa manyikiddwa nti akabino bye bigikolebwako mu bufunze okuba nti omwana bamusayira ekisolo ng'ali mu nnaku mmeka musanvu bamusalako enviiri bamusayira ku bino ebisolo mbuzi nkirizibwa kusala ku mbuzi obandiga wabula amasala gagamba nti nte mu aqiiqa kiri eri mu udhiya kirimu udhiya wano mu aqiiqa tekiriiwo tutwala zino ensolo bbiri ne baba tazigadde ati omwana omulenzi mbuzi bbiri omuwala embuzi etya ne bweba ndiga wali yaliwaaya egamba nti sallallahu kati wetugamba nti mbuzi kitegeeza rasulu yali amanyi nti engamiya yali agimanyi n'ente gyeri kubanga eno ate mubiwamu zaka rasulu yabyogera okitegeera kati nekibanga tusigale kuki ku nkola ya nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abadde agamba nti ng'alina abalenzi bw'aba agatiddeko ye ng'agasa abaana be bonna nga bulaba bwe twegattira ku nte nti abantu 7 ku dhuhiya bagisala tekirinamu bwa haramu kusala bubuzi bwe 8 nga tagasente alina obubuzi bwe 8 kitegeeza alina abaana bameka basalira abalenzi be bane kati tekirinaako bwa haramu nga taguze nte
okujjako nti ente talina okuba gikuza nti kulya buli wabula tugamba nti aqiika nti asalira ki kino kankyongereko mu mbeera y'obujjanjala abaddu bakitegeere nti aqiika limu ku bireetera bawaka omwana okuwangaala obulungi. Ekigambo aqiika kitegeeza al-iqqu, kitegeeza jonna engabo okuba nti omwana Allah amussaako babo. Aqiika za miteeko ebiri. Namu kino bakiyita aqiika bannafiqihi odduwa gy'osoma ng'ogenda kwegatta n'omukyala. اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقنا. الله kussaako olukomera n'ekiri kyagenda okubawo. Kati eba aqiika wabula nga eri mu foomu eno abamu olw'omuliro omungi ne waasiwaasi omungi bagyeraze bangi bagyerabye. Kati aqiika ey'okubiri osobola okuba olw'obukulu bwayo hatta Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yatukkiriza okuba ng'ogyesalidde nga tatawo talina busobozi. Mbona wabanga tatawo yafa n'okumanya nti ati yakusalira aqiika. Okitegeera naye basi tewaliwo obuzibu okuba nti ayakuli nafsi okuba nti weekola ki weesalira tekirinaako obuzibu. Kati lwaki makubo shayitaani geesinga okuyitamu okuba nga ezoganya abaanadamu ekkubo eryo ng'ogenda kwegatta n'omukyala kituufu kuba nti shayitaani kukulembera mu mbeera eyo n'ozaala ekizezengere mu mbeera efaanako bwe. Ekirala ekyokubiri okuba nti omwana muleetera aqiika kye bayita shukuru mawlud okuba nti weebaza Allah kyakuwadde ate n'okolerawo embeera eyo okuba nti omwana atambula alina okuzoganya abantu nakubanga edduniya eno emumalamu emuzoganya okusinga okukola ki akhira. Kategerekese kubanga shayitaani niyo yeeyama naye kati lahtanikanna dhurriyatahu illa qalil ngenda basoganya bonna ava mu Adamu okuggyako abatono thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wala tajidu aktharahum shakirin. Ngenda bava mu maaso mbave n'emabega mbave buli wamu wonna togenda kufunayo yenna akwebaza wadde akutegeera. Kati aqiika nkulu nnyo mu bulamu bwaffe, nkulu nnyo ku baana baffe, nkulu nnyo ku ffe ffennyini. Sikanyira okuba mpezezza emyaka 4 nentegeera nti tebansalira aqiika. Ekigezo gyesalire tekirinaako buzibu baddu ba Allah subhanahu wa ta'ala. Naye Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yeesalira aqiika yennyini kubanga maama we yeesalira aqiika, taata we tebaali basiraamu. Yeesalira aqiika nga ategedde obulungi bwa ne Allah ng'amaze omussaako ebiragiro okuba nti abaadamu abayigiriza basalamu ti aqiika. Enviiri bamusalako enviiri ezitibwa al adha. Omwana omuto enviiri ezo ne bazisaddaaka ne bazipima ne sente ez'empapula si binusu n'ekinusu kyebibiri n'okissaako ne zisitula. Abaddu bagezi nnyo. Egandi sente z'empapula zino sente z'otaddeko esitula enviiri sente zisaddaakibwa. Yenyigiza Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam enviiri njala biki ebyo byonna by'omuggyeko biziikibwa kubanga shayatin zibikozesa mu kugoberera okukosa abantu ne zigobera DNA. Naye omugabo bya DNA byasooka bikadde naye ati mu bukulu omuntu aba amusazeeko enviiri oba asazeeko enjala kiri mu sharia mu mbeera ya sunna okubanga akola ki okubanga abiziika baddu ba Allah subhanahu wa ta'ala. Ebisingako awo mujja tusingana wano bashifa rahma mumfini masjid taqwa Rwanda mu Cape 2039. Namba y'essimu eri 0704 690383. Saba Allah subhanahu wa ta'ala basime ila abada. Allahumma amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.